kusako nechila mseche nja ulu ilana ibaniza kugana lifestyle enteka tekeze nja ulu zetuja na zoku mwebali nyoku wanga mugu bidira samu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu nze Sali Nassif kumukono uwadio ndine sega wa Murshid umisaji nja sabi gwemba kubagu kakati nga sinamba wakubanga atempo zi yeye anjula kasoka watu wale kusalamu ababuze nako ebidala tuliongere. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndio zingali kaka. Amanya nze sega wa Murshid. Muna yo lisala. Olina ataroza anti obwatuka. Nze sega wa Murshid. Nedira nchima akabiro kayoba mukukuru ngera mba rubanyi bira. Lo so gama ndi bila wanene masana funasa na awo wenyine wo batomfanya awo so lo kunsange butambara ate wosula wensula umuntu yenene nango chapangisa toba na uwo opangisa ukakasa kali Mwebali kukopedera, sija bige na mwenye vya Murshid kubanga, mumanye mbelazi. Tunata ndika katuzo kutakoma, haizo kuntu alaganya paka netufane kumulamua. Katuna vya kumulamua, njaka unako uruwarero, inshallah na watu soboze seza. Otuegateko, gwaria ya tukopedera, nawe songe no jetabe mbuterevu. Njaka la jetabe mbuterevu. Kubanga mnyomwe mkwatako. Buli omwe mukwata katesega kwatira ko nyoddala sigamba weka na balala kati chivula nsabye nti na waliye atugoberera kwanga naji usinzi na kino chikwata ko chikakata ko kumanya aha na dalango limu na Uganda chikwata ko nebo batoli mu na Uganda ngo lugano luulira era chikola chi chikwata ko so mumbere abantu banje nyo babere ne bebuza ebibuzo binji na ye muyibuzo ebintu genda tujje tugamba baffe naffe katuchogere ko tulabi kiki chulwaki omuntu akyebuza oba ina answer n'ogituwa wabasega wa answer ajina nakola ki n'ajituwa nange we manji lina n'ejiba wa zemba wandoza yani aha anti leso kwa answer aha wandoza yani teba answer chingo mlwana gamba 1 plus 1 eba 2 nomla na gamba 11 eba ndoza yes nange ajiwa chifu Tunaso ba mutufu mongeri. Anyway. Kale, agenda tuwe nooza yi. Nawe ine iyo jinyaga tusharinge nawe. So jatwega takondoze nkola mujimani commentinga. Kakati. Tukuvuma. Nida. Kuvuma kitu kibinyo. Laba iza bachikola te mukiddamu. Okay. Kitu kibinyo kitu naye kibate kitu chagadde. Lawa kwa kama lutu ya muda wa lwa bakuvumye. Na bimanyira. Kale. Na anyway, mumbera wetu njagalunda ko rwalero asega utuwendo wozayo okay obatu kubaganye kubiro wozo abantu banji nyo buli muntu agwa mukwana kubanga cha butonde lero lesensonga za mukwana kubanga cha butonde era omuntu tuli nato kulabika omu acho kutabulabika ate chingana kubanti nsolo gugwamo si buli muntu shali abaji gugwamo mugwe togubera mu gugwamo mugwe so buli muntu akwa mukwana nakwe buli muntu akwa mukwana akugwa muna muntu munne ntosa kugwa muna solo kosi kugwa muna solo biba bilala ate buli muntu tereza molde miro wo kugwa muna solo ole mwe mwe salto bantu okuli nda solo chechi kiri jolo kati nga obo kugenda maso ntegereka kabulungi walo nawe binkiriza nga tebana tuka mu myaka ejo nebuli ajitukamu wakili abatekedwa ne dini ezimu kati ngeti ne rusembaga manti buliwobo okuze wasa buliwobo okuze fumbirwa mu kiseera ekyo abantu bangi banoonya abaagalwa era abeera atema entoto oba abate asala amagezi mpasani mpasewa ani mutufu ani mukyamu nkole ndi okufuna oyo mutufu gwenateeka maka oba gwenafumbirwa mumbere eyo omuntu yali ebuziza oba tuwebuza mu kaseera kano tuyina amawanga amayitirivu ennyo wano mu Uganda
muri abaganda abanyankole sola bamenya nemba malayo abatolo abacholi abasebe abasami abasoga abagwere abadama abanubi abanyoro aba japadola banji nyo sola tribe zimalayo tabadde bamasaba abagisu sola bamalayo na ye mumbere yo muti yali buzza ati mu bantu abo bamawanga genja wulo omuntu yali badde atunulira gwanga kinagamba mutufu bano obofunyeyo omuntu obomaze nti bano ebasinga okubeera abesigwa mu mukwano gwabwe oba mu bufumbo gwabwe nti ono oba omufunye kale ne wakubadde mubamu era si buli bantu bonna nti baba kyekimu nti ne wakiri wafuna tribe eno oweweerako oba obeera kale bantu kyabo mu tribe nyinji nnyo zituyina wano mu Uganda bweba ogamba nti mutuufu bano bantu besimbu era bweba omufumbiddwa oba omuwasizza oba omaze si be bantu abakola abatera okuba n'embaliga si be bantu abayaayi si be bantu tetugamba nti baani abasinga obulungi kubanga obulungi si bwe bwesigwa si bwe bwesigwa se si bwe bufumbo twogera ku bantu betumanyi oba bwebola nti mutuufu bano bantu oba omufumbiddwa ojja kubeera ne mukyalawo ng'oli naye yekka kubanga ate twasinga kyebasinga okulowoozaako nti omuntu okubeera nti obufumbo si muntu si mutebenkevu bwenzi butatebenkera kubaliga lugambo n'ebintu ebirala tribe kyeyo sega gy'olowooza oba tribe kyezo z'olowooza nti mutuufu ono omuwasa oba omaze kati mu tribe ennyingi ze tulina erinnya lyange likuluma sina linya dene naye akatonokere nawo kakuluma tosobola kukwata muntu n'omuleetera omulamwa bw'oguti okumuvumisa abantu nedda ekigendererwa si kyakuvuma atikyekyokubanga kati njogera nindeka nawe oyina endowoozayo era eba ndowoozayo era omuntu akuvuma abamukyamu abamukyamu kuba naye ayina eyiye ate kino ekintu si kibeesi kwasega wa muganda si bwe kiri kati tomumanyi munange bani abantu betu mamanyi oli muganda kati bw'obeera omuganda saagala obesinge ku kikyo nti bannaayi nze ndi muganda era ensonga lwaki mmanyi okola ku research ewerako kyakubiri sijaga nti otambudde wawerako ekyo kyogwe onakyeyogerera naye kale kizako experience gy'olina wani chenta andise na cho erinya lye nina likuluma nedda kati omulamu ogwo ddala omwana wa munno weteeke mu bigere n'okumuleetera n'omugamba nti segawo jangu nina ensonga gye njagala tutambule omanye bino ebintu tetuli mu kkooti nti bannange bannange netwogera aneyanziza omukisa omwami ono gwampadde naye endowooza okwogera kwange era omulamwa gwa leero sigenda kwogerako kinene nnyo kiri nti okwagala one gubeera mutima omuntu okwagala munne guba mutima saliga osobola okulaba tribe gy'ogamba nti bano balina lo bazibu bakibaki naye nga mwatuwa omwagala akkiriza ate aba n'okwagala okifuna bulungi nnyo so Katonda akuyamba buyambi n'ofuna oyo ow'ekiroto kyo oba oyo gw'oyagala ne mukwatagana bulungi nnyo kati ekintu kino tekiriko ku tribe kyoba ki waliwo omuntu abeerayo neyeevuma omuzungu naganze abazungu no omulala ng'agamba nti abazungu balina laavu oli neyeevuma abaganda omulala ng'agamba nnanga omuganda yandaga laavu omune yevuma abakala moja temukala moja naye ngomulala alina ki agamba mukala moja mutuufu kyekyo kati nze ndowooza okwagala n'obufumbo n'omukwano kibeera mu mutima gwa muntu tekiri ku tribe ki oba ki oba ki okuleka nti wabeerawo majority n'ogamba nti abantu abasinga okufumbekera mu violence mu bufumbo ne mu mukwano be bano bakikula webati ne bano bakikula webati naye nga omanyi nti omulembe guno eno abantu bannyo beefubutise mu tribe ezitali zaabwe nti oli n'amanya nti bw'obeera omunyankole oba bonna bonna bwoti n'akwatakoko mu kizigo neyeyerusa
Hata mba gama nti hawe wafuna kumide mweje bei. Nito mwulawa. Chiwe na mundoza zao. Kwa hey. Sige. No sanga omuganda na yenga aliao si muganda. Mm. Sarikuwa uwe mwichi. Muganda. Aha. Katiche uche mtu kide chemba denjo kira ku. Tumunomula vile. Omutunomula vile dara. Nga omutunuli. Nataino wafana nila baganda. Mbade jakalo. Na ye na ye ka. Olikunze oba oyogera anti njagala njagala kuguseno point jemba denga mba anti kati sawa zineno chiba kizibu nnyo okwaula tribe chikubanga bantu banji nnyo nosa ngoli yefubiti semweno none yefubiti semweno era gugwe mbadde mpanga example ndo so kwekaliza mu kamera to so kwekaliza mu kamera tuli mu Uganda saluri muchi weka example mmanyi nkumanyi oli muchi ndinatomanyi oli muchi Sigaudumani. Nkumanyi. Nzisari. Hati chicho. Chemba dengeza kwa gamba abantu. Chwa mtu averi javude. Nga ina tribe undala. Neye itasari. Neye itasari. Banji banji si Muganda. Inaisi ina chikola. Katikwalia yondozo teke de chenjo kira ku. Nti abantu jivali. Oli neye tita. Nzeguni. Nzeguni. Nenga taina wakulachi. Wafanania tribe wenu. Katinono. Wanarabanga. Abaganda mamu kesi. Osanga liyo kuba kuchizigo. Ogambana. Na agama antia kati indi. Indi enu wa Uncle Po. Ogambana. Kwa tunu bakula. Banda ba. Nawe batunuli robori Muganda. Inswarachi. Ama zimagari kufuro we dembe. Katigo wa chisekedi. Eh? Oliwe chisekedi. Yani chisekedi. Katika kati. Mucho. Angela batunuli da. Njachua example. Yobulu unji. Inti. Walu tribe. Obulungi no kunyirira byanjawulo ososanga omuntu nga muddu gavune nga anyirira nosanga omweru nga tafananika oshegera naye ati walu necho omuntu afana n'obulungi ng'omuntu nabo togamba afana na bulungi tere muntu afana na bubi nera waberawo akira kumunne oshegera tuso okubera waneno salinze nawe naye omuntu n'agamba nti ofana na bulungi oshegera bulungi nyo Nato inagamba, sega wasinga sali ukulachi, ukunyirira, oshegira. Gwengoli murungi, nenga neze mkusinga ukulachi, ukunyirira, oshegira. Kati, mwecho, ne wana wechiri. Ntualo tuwebu zoraba, nga majority haba singo bongo. Mafana na murungi, ilaba labika murungi. So rembera, wabulo rechi kulacha hawe. Kumanga, abasaje visele visinga, nga runa tunia mutima guwa muntu, kumanya chichi muri munda. Also cannot be attracted with the with the outer looking. No la womuntu bichi. Chimanye kidwanti waneno. Mugwange de Uganda. O munova and facing yenida. Ngo mobili gwi. Ne body structure and fu. Oyo. Bamuzarawa. Neo munova and the facing at the giri kika. Neo muntu wamtunya wati wanu ips. Neji fuba. Bibu mutambulira oyogoba jokolachi oyogera kugoba kumuna njogera kuba sajja because chino namwe muchimanyi nti omukazi omuntu asobola kumutunya bwati namukuba keri solimu oshegera bulungi nyo namuita ko na agenda but waamuita ko na agenda mutunye mirundi jisukka mwetano naye aba mutunulira chi west na kabina kanyenya kabigula omayo binabula mikabwa mirundi ebi bade saa tugende waliwo akadigida na kabigula oshegera bulungi nyo kati akadigido kamanyi na kabigulo gakola ki okamanyi naye totuja genda yo nyo oshegera kati na abantu abavuge motoka is the same nti aso tunulira bwati omuchala angajja natamufaako but bwamuita ko bwati wano kusaidi mira oshegera bulungi nyo isegeza kwa chotero kola chetero kula bango okola ah si chenkola Zisi no, no, no. Siche, siche yankula. Mkubuli la, what men do. Osega bulungi. Mama inokula angoteza mtu driving ingi. Nizeli yange mbeko. Kati, ba mtu nujabu hati nga ise kuchite geza. Majority ya bandaba singo obonji. Bete geza nyo akabina. Oshegera. Face na iba angeli moru inja. Nyinga raba akabina. Agambo why kangeni nachi noyo. That's why chabanda wa singo bunge baje ne bagamba nti abanyankole mugwanga eri Uganda biba singo bulungi olenso nga omunyankole one simanyi ubo chali kumulamu igwendi ko ndi omunyankole mchala mulungi ku majority yabasajja basingo bunge era bo tunya majority yabasajja basinga bayina mukuru papula
afuna yo mukazi omunyanko omunyarwanda naye inakulupapula because aba abachara balabika bulungi ate obato inamu vva kubano kati abaze mu Kampala netuogera ngo munyanko omutufu omusanze ngewaye bakola mu kutoke kiba kizibu kya mukola kya mpalula chova abaina mu kusenda muteekawo ndoza no mugaga wa mulwasi omulaba munyanko le bachiga mulaba wa wasi bakola ki Angel. So, go for the cow. What do you have at all? Our tundos are our money. Change your joke, what 40 why you? Or second, and abo, what to the bagain? Then, look at a puchi. Enjoy a kuachara, a balabi cobble, and your fan over on the majority song. Yes, Katabotuja, Kubaganda. Abaganda, population of Fenini. The song of Rachin Trinamu, Abantu, our fan over on your record. Or you could have said that I was a single Kali, our child, Nemba Gana, my body. Our chigger, no, I like a balloonji, those another soga, balloonji knew. Yes. Nanga would not, but on them which for a chaka toned. Yes, friend not to dream which for a chaka toned. Kati, Sally, Nabachi, Chitofi, Fananaika. Kati, list the gens of Wabonabana band too. Bali mu bantu oba asoma ko SST mu primary bantu banyankole baganda batoro basoga bakiga ona bantu kitegeza abantu ayi ethnic group mu gwanga isingo bulungi bishegera yes kati bonzireta ku question je wambuziza no ngamba bali wa basingo okufumbirwa echa mazima sio okufumbirwa Okwagala. Ofunye omuntu oyo. Yes. Ofunide kati boda mu kyokwagala. Nze mpa opinion yange n'endowooza yange. Ti tribes yes zibaddewo nyingi. Ndio yinza okuwesanganga fe wano watuli botuba maybe ne ba ex waffe. Basobola okujjuza gaga. Gwenani. N'oleeta ababo nange n'endeeta abantu. Tujjuza gaga. Ababo. Bebajuza gaga. Sali tuli mukwewo yes. Zaako. Tuli mukwewo mikakasa. Tuli mukwogera. Zabange ne maika tebajijuza. Echege zanze abange ne manyi ga kifuba. Aliwa. Tebajijuza. No katogera byaddala banange kati mbadde mpata kula bidafu. Enti fight tusawa tabala tribes onazo nane tuzimala olw'ensonga. Tribes nyingi nyo, zili mugwanga ya Uganda. But, bokolo okunoonyereza waluo wega nkwe tribes meka, zenganzi, zenyizo kugama tembo. Tufu wa muntu yo mufuna. Osono kuma wakabu munana. Munana. Mwoso wode. Okay, kati. Wanyinji. Kati nze kankwe, zensobola. Nga mva, paka kwa singa. Shigira bulonji nyo. Mva kwa singa. Mva, wakulunga nzila kwa singa. Shigira bulonji nyo. Kati ngana tani kia kunamba mukaga, nze nganze mundooza yange. Abachala abo, abanyankole, kosa na abachiga. Chifuna bulungi nyo. Mundu kwa mwa... Mkati golemu. Yes. Omuntu abobali baveno muwestan. Omuntu oyo, boba omufunye. Nobera na ye. Ngovude okubanti nyo. Sina kuzineno. Tiabantu abo, obwavu na obu waba sinisira. Ii. Usangu mwana mutawuni nga munyankole. Nenga atembeya. Nga akura chino na chini na chini. Chine geza ncho wabu yensibuko yemize mibi. Nadale jitwa niyabantu. Ndisado muna waba afana na bulunji nga limuwa bubi, nga limuwa wenzi. Obulunji webu kura chi? Bubula. Kati, botuni yabantu wabu, ebyaddala bali baddebe sikwa. Kumuntu aina muku sende. Soka simbeo katika tu. Omutu wetu wakira kumufumbo. Njagala omuntu ali agoberera kitegere bulungi kubanza kikwata obulala. Togera ku muntu nti obo muwasiza. Agenda kubera mwesimbo mufu. Yes. Omuntu oyo. Era kyenkuleetera. Abantu amba kifuna bulala. Anti kyenkuleetera nkugamba ekireeta obwesimbo n'ekinzo okujjamu obwesimbo. Omuntu aba mwesimbo joli n'omukwano kuba muki. Yes. Kati kakati omukyala abanyankole. In most cases nga bwenkugambye nti bwabeera nga aino omuntu asobola omuntu uzako kyeyetaaga. Most of them asobola okutuula. Kitegera bulungi jjo. Kati bw'atuula wansi asobola okukakkana n'afumu singa oba omukolerera. Naye bw'osalawo n'ogamba nti kati nze
kamuleke na yata kuleko yita kulire eojeta kulira oroburungi bwe nemfana naye aita mbike mu binji nnyo ebiyinza omuna fuyo omutima ne wangobadde kuba gwakaluba seka otogera ku muntu nga ne baba mulungi ajja kuba mwesiyo ojulira mulungi kati kakati obula bulungi nnyo kati abanyankola abo mutufu bwoba omufunye beba muko bachala asobola tude bakasinga obawo ne facilitation jomuwa emuyamba ne bakoche mugattako atera nechilala bali mu kalieri tinze njagala guni munangi abasinga obunji babafunye mu obuzimu olwensonga temukwataganya ndowooza tofunye omukyalo omunyankole oli muganda oba oli mugundi oba oli muki kati bakwekengera baga magundi ono babera bayayi babera webati babera bachikuzo babera webati ochegere kati eyo doubt neberawo but in most cases wotunulira rates zawe ngabe fumbiriganidwa munyangole ku munyankole muchiga ku muchiga bawangala ne bagalana era ne babirawo ne bazala na abana shoya bulonji nyo abo njaba wa credit kati yao bwemvao nja kujja ku bantu abasinga obunji magwanga ya Uganda those are the bagandas abaganda abo bakola obukadde bateka mu kifo cha 10 bucha kutano bakola omugatte gwa abantu obukadde butano mwe metwala 5 mukaga that is 16% oshegera ya abantu mugwanga era wano kizibu nyoge na mu district yo nayo nayo na ngati wali yochi bogera luganda kitegeza bawamba kati mu butofu abaganda lwa kubanti abamu twachi twarantina abakazi abaganda bayayi bagala nyo sente kino nakyo nakiri nakiri ushegera bunyo nyo but si bwe kiri nti abakazi baneno bo tunulira buganda ye tribe ekyasinze mu amasanyu nebi family modernized ushegera tuboyogala ku capital city eri mu buganda ushegera bunyo Kampala botunulira ku bife ebirala ebichakalwamu nebirala abantu banyi nyoba genee ntebe ntebe is in Buganda and ntebe is Wakiso not so and Wakiso is Busiro siwe chiri chitegeza anti bogene ntebe ye wali beach ezisinga obuki obunji bano mugwange da Uganda botunya ero spinner lido eri bichibichi ne hotels zo mayiti nungi zaka zikakole zinamu oshegera impiri yonendala Serena ashera toni zuno zuno ziri waneno musenda kati inti ebyamasanyu bingi ebiyinzo kuletera omuntu okubera diverted ku muntu gwayagala nesinga no babadde wotunulira percentage y'abaganda abali mwebyo mululo areas ebyalo yalo gena ke Butambala gena ke Masaka gena ke wa oshegera omukazi we Masaka asobola kufukira ekyetere Obe chambika singo muleta mu Kampala na abera muko for like some time abena kuzino babedda nekati asobola kumuleta na abera kugambya weeke mu 2 satu nya ngatafuruma anju mwezi gumo ayigira mwako go kubiri ola bulungi nyonga bucket night azitegira negwe umusange jo musanga eyo mu byalo yalo yabo wadene masaka waliyo butown bichi Nero umimanyo wengire ukomansi mbidia ntonde wa oshegera rengo obiraba katika kati wesa nganti abantu weyo babera bakakamu bakuzibwa bamanye tino omusajja gwe mutwe gwawa gwamaka era nakulira kwecho oshitegera kati omusajja bogeza ko okujja mu kibuga nawe noleta mukyalawo omukyalawo olokuba nti ali mu abani center wanu mu Buganda ewali ensibuko y'ebisanyukirwamu ne waba wa tribe choba tribe kitayinza utagenda neyo ki bandi wagoni kyogamba nti owa Buganda omuganda omufuna munga asigadde jali taze mu Kampala ne wajja mu Kampala asobola okufumba kubanga wekiba ku kyempisa ze ndowooza abaganda balina empisa nyingi nnyo naye befula ne befula nti bachampi nti yezza afukamiza ko kuguru kumu yezze asobola okulana n'omwami n'omusajja ne matu wabiza mu kyama ebyo ebikyala bimanyi okwagala abaganda bamanyi okwagala manyo kyogeza experience ah sali tugende maso
Sisobola kuagala kwa domu mtu alo kwa wakazi. Kati wogama ta out of experience, sile geza antingeze zaku. Umanyi mungu. Wasema kosa ya saha, wanga mbori dokita. Siwe chile. Wemba mkola samples muzikola muti. Kati, chino chemba dengeza. Yela kati, kumutuwa alo funda samples ya wakazi. Ndi kulisti ya mtu wakuta. Oncha angala nyakati ya haa, ndongerechi. Tugende mazo. Kali, abaganda baino kuagala baino mukwano era ekibaletera embeera ezo it's because nti sometimes abafunya omuntu we batamachi nga naye because if abasajja abaganda tetutuulirawo abamu nga mwe wengamba okutuulirawo sitegeeza nti nno tugende eno neno neri abasajja abaganda bajja kujja ye akulembeza sente omukwano ne gukola ki ne gudirira eranga mwasaze okola surprise birthday obe chindu chona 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 chi surprise mu mtu tomusinga era zezimu ku tribe zo singola bangazi kabira abakazi omusajja kuba kati kiboke ekiro nubugendo kera ku machanga ali kubuka akwega hilo komeo mbwa kwagala yes kati aga mazika gawe kuloku delti ya gawa gachilogo ii atoko kuba kuwaga ati alaba geno mfu mbire mmele no mchalo uwe ireri oshengira mbunu nyonyo agenzi because aba singo mbunja abana wafi baba tuwala neba nyinafi baba tuwala ida kubwe ireri amusanze kuchibuga nga kalori na musanga na mugamba yevi gambo na muwasa nara niko mfu kumulamu abana oshengira mbunu nyonyo hii neati wano tribes ziri strict kati wala babanyarwa ndo baba chi ozadde mwana wawe bamutwala kitegeera kitegeeza omwana oyo gwe balina okujja mu eki ente ze wawasubya okifuna bulungi nnyo kati bana abaganda agenda n'abeerawo nga ku myaka abiri ayagadde abasajja nga kumi na bataano kati ne bamulalula omukwano ne gwe nebo osanga kwa oyu. Yes. Kati bosanga oyu. Nga mbutufu mwesi. Matera ye kumi. Asobola kufuma na kuagala. Era abasinga ngogo. Njima ino kuagala. Lwakuba kufuna mumu tufu. Chizo kube lele chizibu. Na ya tebo bikuwa tebola. Nofu na mganda kuagala. Matu chija mwe nja ulo. Kati kakati. Nja kugenda kubachara. Abafumbira. Abakaza abafumbira. Abo namba nya abachala abafumbira yes bebava bitundu ki abafumbira abo mainly baba kisoro we kisoro manyo bali eyo kisoro eranga abakono mugate gwa abantu emitwalo nsanvu mugumu mwe 13 mu bibiri mwa 3 mu mugumu bebava mukoveva mbatize kasese ibe side ze yeyo chibula bulungi nyo era bayina kuniza baya ulamu abahutu batusi na abatwa ndoza gwado amanyeri Rwanda. Ya neno je bali mubachi mubafumbira. Kati aba bafumbira mwatu abo batunulira simu zokoso kojije ko. Bo batunulira mwatu omugato gwabwe ngukugambi. Emitwalo nsamu mugumu mwe 13 mu 2 mwa 3 mu. Shigira bulunje nyo. Kati abantu abo besigwa era bala. Ojja kusanga omufumbira nga bawe bali wanu mu Kampala. Murumu basura mwa abantu nga 10 batano mukaga those people nabera nga atembeye ebintu nenga mukyala we yamulekawa mukyalo nkubulira mwa abantu mamuliyo nga mamugamba nti oli kucheyo okola to mukazi tasobola kulinda omusere so akulinda these women balinda bababa nabera nga atacha mwagala omusajja nabere Kampala nakunganya mitoro kinana nasindika mukyalo ne bagulende nabagula kino nabere Kampala nenga sindika busindisi buyambi ngobusa obuyambi bwa sindika sindi bwa sente nyingi
Obula na waba funye yebili, obebe jechitundu, wewik, ajisindika. Nibabira huo. Na tuko kudayo, nga mchala we achari, nga uwe ya mreka. Uruvanyo le banga. Mwaka, even 2 years. Ababa tupabira wenu nibakora. Nibabira wonga bate mbe, nga sendeze azijako. Just kugenda kulaba mpira kwa rukumi kwa nkumi yezi. B. Ukule kanti biting awamu abono. Nibesule yo kwenna gamba. Na ye, njogera kumuntu ababa kifu. Kumulaburunji nyo. Na amelao, nga wasura abandu nga mukaga, musamu. Katina chima ya makunti masobala kusomba. Omuntu bulaje Kampala na ganzi, katinzize Kampala, nepangisiza Kayumba. Chile geza gena fune bikwemu. Nika tiba munga tasomba nenga agenda mukatale. Akatale nze sibimanyi. Oshagera bulungi nnyo. Akatale nze sibimanyi. Njogera kwabo nabera nga ineche mutwaliza nowa bakomye we waka be ku be kibozi chawe kino ne be waka ne bucha ku macha ne bakola ne batamba ne batambuze ebintu abako no mulimu gwakola nakola. Kati omuchala ye aba manyi kimu. Zendiwo era nafumbira mwami wange. Era asobola mulinda. Ne ugubo mwaka. Kachitegezo mtu inaina wabafunye omukisa. Nafunye omucharo mufumbi. Asobola okubeera nafumba. Era naguma. Sibo na wabula majority. Nera wenachogede. Na omukisobogu ina ntibasobola okukola kye. Okufuma n'okugumikiriza. Omukazi agumikiriza. Mutuufu kiba kya magero. Banji nyo balabe nga tebagumikiriza. Kale owenzija mu namba yange. Eyokusatu. Nja kuleetawo abakyala abasoga. Namba 3. Aba bakazi abasoga abo balaba. Abantu baba kwata bubi. Nti omusoga ayagala nnyo okwegatta. Nti omusoga mwenzi never. Omukyala omusoga. Olya bulungi nnyo. By the way, nabo bangi. Era ndowooza kyabazinga wabwe mumanyi. Omwami William Gabula. Ne Prime Minister waabwe yani. Muva walani ne bawunzika nga abantu abo babafunye uyo abategedde bubi but abasoga abo andoza be bantu ababera mu zino districts wa manga babere kamuli babere iganga ebujiri mayuge jinja luka kati babaterawo ne kaliro kitegeera kosa ne busiki eranga ndoza akabaka kabwa kasinga akabuga akebu gende. Kono kukudongo gende higa. Ano wasula po. Nema na, sorry. Wasula po. Nkujukiza. Yate njizo kujukiza. Ezi jukiza mku. Kono wani wasula po gende. Nasula wana abo ba. Aha. Ngotaka tonda sali. Aezi sula na abo. Kale kati yao. Nao we wali. Ndoza jinja. Uchima inti. Ye second largest city. Yes. Sima saka. Jinja. Check it out. That is Kampala yesoka. Jinja nekodachi. Nedako. Nedako. Chifuna bulungi nyo. Katika kati. Abantu abo baba kwata bubi. Baba mela hune balo oza antino. Oloku wanti bagara nyomo kwano. Bulikasera. Bulikasera. Nenga chitufu. Echo. Chitufu. Obulya bulungi nnyo na ye omukyalo omusoga ngabo manyi nti percentage yaabwe era be bakyala abakyasinze okuba abagezi singa abeera awereddwa chance n'asoma ate tribe yaabwe be bantu wano mu ggwanga abakyasinze owerera abantu abaana baabwe yes okuwerera abaana baabwe gate mpiranye babavuma obutasoma anti obutasoma olw'ensonga nti ama rwa ama masomero ge bayina gali ku mutindo gwa wansi bogena mu district ya Ruka oshegera bulungi nyo ero sanga yonga embera ya masomero nebirala mbi nayo mwana asomedde busoga oba avudde busoga na jagwano ne mwinyana ye kitabo tolina wo musingira tolina katika kati baukana nnyo ekitonde ekisajja chawukana nnyo n'ekitonde ekikazi nga basoga. Abasajja be busoga eyo jukira nti bano ba Arabu abawarabu bwe bajja ku East Africa yewa
ye kukosti ya East Africa mbatu kireli Mombasa wa neba penetrating akati kubango kuyingira mu Uganda baite yo busi ya wa jibaita neba stage ngawe wa Busoga yacho vura bate Busoga omujinyo jesanga yaba indi banji nyu nebirala ero chwe bulu nyoti ya madivani aliye yo ba meta bonna ushege uruka kukakira hawa nabonaba indi ugenda mu town ye jinja supermarkets za abayini nebirala shegera bulungi nyo katika kati anewe sanga ndi those people aba basoga bwechiku atakucha buku basomera dada kati notunula ati enamba yabwe era eri waguru nyo kubana bafuna embuto oba bafumbirwa nga bachali bato dwachi omwana busoga osomsanga ali lubuto nga ina miaka 10 nesa osomsanga at 20 years nga ina abana bana 20 years nga ina abana bana dwachi chiri bwechi anti chen kugambye nti lyaukana muko oshegera bulungi nyo abasajja na abakazi abasoga baukana muko oshegera kati chen kuletede walili chaba arabu abajja mu busoga nti baleta dini eyo Uislamu kufuna bulungi nyo nti kati bichusamu kati Neyeda omusajja omuisilamu ngomwana asoro mufumbiza ngachali ku miaka mito nobara naweza miaka 18 echo nawo chimanyiko oshegera bulungi nyo ngawo manyite omuntu awadde ebintu bya akoze bichi bichi ayinzo obutaswa gumikiriza mwana oyo kuweza miaka 18 atenga mazobiwa yewe daba muguzi anti checho nti kati obono obo ne ku miaka 14 15 16 olokuwante dini yo Uislamu yafumbekera nyo ebiyo nyo era nyingiko ngora bati mbuganda saidi zeye butambale dini jeri nyo y'obusilamu neyo genda yiganga jinja wa edini y'obusilamu jeri era ngumu atera ya amanyi ushitegera kati nebaletera embeere eyo kubeerawo tabana abo baba kozesanga era baba fumbizanga bachali bato at 13 years 14 years 16 ngo mwana mufumbo era nga tebasoma nyo chikugenda wala oshegera kaina wasanga nti omusajja omusoga ali miaka 5 abasizo mwana miaka 15 era natandika omuzalamu abaana kati abaana abo bebazalanga bo bakulanga bamanyi nti omwana enomu wala azalibwa kufumbirwa era nakulabirira bawe kati omwana gokuziza ku miaka 14 nomufumbiza natandika okulabirira bawe nga ina miaka 14 nakula nga alabirira bawe nabeera ne bawe naye kyamanyi nti omusajja bamulabirira omusajja kino yensonga lwaki osanga nti nno ye abeerawo nti omwami we buli kimu kyayagala ngaakikola ki akimuwa tagenamuwa sede tagenamuwa ki otegedde kyabagenda mukola ki okumuwa osegera so waneno sali ofumbira omukazi owa tribe endala ezimu kitegeera ne mubera ku time table eno wiki njimazi kansabe katonda wiki ejja aberewo nga ina kyayagala mubimanyi abafumba bonna bakimanyi muina time table anti kugambye Orina mane time 7 onti kugwa bugwi. Nti kumande kuloku 3 na loku 5. Bas. Nti kumande. Era unaka salu kuleka. No musanga nga yebase. Naba webake. Eh. Bas. Hacho madest chimanyi. Madest chimanyi. Kati. Ndi mukuyiga. Tuli mkujiga. Uwarese kuno mwanamwa. Ati mkujiboro. Kati. Wali yo time table. Manda wa mukazi. Siyo na. Nenjo kira kuba kazi katisebo. Omukazi omusa omugu wako. Nga manager. Omugu wako. Nga accountant. Na tuke wakana gama mkwano. Bwembala abala mubi na ibitao biyange. Techibalansinga. Tekisobola bera mu Monday lwa kusatu even Saturday. That's unfair. Wanwe mbambala X sijifuna. Ndaba Y. Siwe kufunga kufa. Babu bera mu mwatu. Babu yongera kunywa. Babu bera mu. Aba bakazi bo kunguda babola.
babezeza ufumbo wa basajja but batya kati nkuwa abasajja abandaba era no mabagaza abandaba mumanye kino ndi singa umwami wo owera naye mu buliri munasonye ogenda ko side eyo kubanze sini nyo weyo no mukubo omugongo nga ye abadde ayagala singa aberawo obusobozi nga ye nayo mukyalo omulala abasobola okufuluma n'agenda n'asinkanoyo. Yes! Era yo that moment bawo kasitaka kuyamba n'akulaga baby njagala kikole kyekiri ku bakyala abasoga ne mubafuna obubi. Yo mwami we ava wakuse agenda kuse ekitali eno akuba mugonga teye neyebaka ne wenyolera omwo ne bucya wano omukazi yenna yenna owa tribe endala okweyisanga baganda bafe abasoga that is ng'ofunyeyo omukazi owokubiri n'omala ofuna omukazi owokubiri oyo omukyala buli wabeera ofuluma n'oba omugambe katika ngendeko kudduuka aba yagala kikole katika ngendeko waneeno mbu akumalemu gali amaanyi ogenda okugenda gy'ogenze wa namba bbiri obaki ng'oli kisajjasajja ekiri awo kati eyo nvuddeyo ku saidi oyagalayo nnyo kyova obadde osirikidde kati abakyala abo abasoga ye bwabeerawo n'ayingira ku myaka 13 ng'amanyi kimu kulima ola bulungi nnyo n'amanya okulima n'abanga amanyi kimu mwami at 13 years omwana aba akyali muto 14-16 kitegeere aba akyali muto ye n'amanyi kimu nti banfumbiza taata awaddeyo ente manya bamuwadde ente biki biki gye baba bamututte nga bamulaga ekisenge baali batera bawasa omu babiri basatu abakyala nga bamulaga ekisenge nga ekyo kyekisenge ekyo ndekisenge ngenda kikolera mukyala mukulu yayigiriza ono omutwe ekyokukola nekati bikyaliyo I'm telling you the fact sali bikyaliyo nze nkubuulira olya bulungi nnyo gwe okulidde ku kibuga oyingidde kibuga waneno nga bakutte aido kugenda Cold Kampala n'ogamba onondiwa nti oli Cold Kampala oliwa mu Kampala kale kirungi nnyo ekyo kati towakanya kyenkugamba obimanyi wakulira Masaka eno si Masaka njogera bino ebintu ababimanyi babimanyi saawa zino kugenda ku masomero gaba abaana percentage abaana bameka abatuula ebigezo bya senior 4 ne P7 nga balina embuto before COVID nga tannabeerawo muleme kwekwasa COVID osegera bulungi before nga tannabeerawo gwe noonya bameka ababaddeyo nga bakutuula ebibuuzo nga bali embuto at 14-15-16 ekyo kinoonyereze si byadda nekati era wanoonyereza statistics era wakolaga percentage waggulu kati abo abaana baabayingizanga obufumo nga bakyali bato abaana be bazadde n'abazadde ne bagamba omwana omuwala ekyamazima kasita akulaakulamu kati kulusaku nga mamaama yafumbira ku myaka 13-14 nti wanalaba muwala we nga bamufumbiza ku myaka 15 ajja kirabanga ekipya era jamanya mwana wange ali wano akaddiira wano ku kyalo awezezi myaka 16 abako ne kyekikwate kati kaakati awo nekibafuula nti ye amanyi omwami we kyaba yeetaaga nekyaba ayagala nti gwe omusajja obeerawo n'ogamba mbutuufu mpasiza ono omukyalo omusoga mbutuufu wambeebe wali mukumbeerako bw'ati nga wendi olwo singa mba siriwo okumala wiiki abeerawo atya mwattu abeerawo olw'ensonga ye yekomitinga kubeera naawe sinamulala era tayimu gy'abeera ali naawe aba ayagala buli kimu ky'oyagala oleme kujula era waba asazeewo okwagala akwagala asobola okubeera mu mwaka n'abeeramu n'omubasajja nga babiri basatu naye nga buli gwawaddeko omutima gwe agumuwa si gumweweesa
Gugambia gumuwa. Si gumuwa ewe sa. Wawula gumuwa di. Jika saa kwa gala. Ah kwa gala. Umgazo umosonga. Ah sobolo tija. Batija. Ngoba rudeko nyo. Mba rudeko. Kubamba manyi. Era watu ya noru geno reche. Pasale jesingo mwenye. Tuzi saa yobasonga. Aleko baina mwe chama. Si chama choka. Kubamba rudeko nyo. Bala waba nyo nyo de. Kugamba. Lisi buli. Kukuyewa nyo. Lisi buli wege ende kendera. Chegeza ndi kuchinyusi. Katikakati abo ngamba vako bebo banange bamama we mamba sensudde nyo munsonyiwe nize nkubulira ndi those people bo basoma chintu chimu musajja cho musajja yagalo cho vula naba abachala bola babali mu musaye gwa basoga bafumbi ko chibera kuba selebo tibotunya zali wayagala semwanga tya muchitinga Okuchitika chengamba siti sokoleke siti sokoleke sa sokoleke senti yagenda kebali okugenda kebali asobanga yagenda neche ndegeza te yamuchitinga atya te yamubabana era yabamuwa nti babo basatu mbakuwa de uliya mlonyo nyo botuli ya big size ya soko kunyonyola chilechi Bana wameka kati mebali mu. Sika, tofu kwa kongera. Katika kati. Kakati. Botunulira those women. Echa mazima. Bwayagala yagala. Era ufunye mchalo musoga. Nolotwa na ye. Yemuru gote sale. Nomka mamu. Mkwa. Mufu kubino mimakula mu komedi. Musoma mkazo musoga. Leka nila kumizigo. Akwala bugati. Akwala bugati. Akwala bugati. Ebe biyabwe. Biyabwe. Osegera. Na ye, chokama kuotuke ebu gembe, oba uotuka ebu jiri, oba uwa, chokama rojiza yuzo nazo ziba mundu. Igwe. Ebu simbani. Hey, kati ya bomba fudeko, nenga mafumi. Bate. Obate kunamba satu. Hey. Sima yu tunamba nila yu. Gwa wale seri nebe yu. Kunamba bili. Kati namba bili, anja kureta abachala abateso. Abateso. Hii. Abateso hizo barira tubategera bulungi nyuma. Abateso hizo baita bagwa mu erotics. Bana erotics. Iteso. Hii iteso teso. Bali yoteso. Kati nono banono no bali mu Eastern Uganda. Omuntu hizo batunyanga badugavu. Naga bali mu Northern. Western. Ogera ku Eastern abasi mu busoga. Anti na boji bali yeyo. Kubanga otwe tribe zaabwe waliyo amuliya ndozo manyiyo. Bukede ya, butebo, awali wone no baita yo, kamera maido, na yo erie yo, soroti, nebujiri. Erikeno mbosoga likone eri, wali yo palisa, tororo, nebusia. Awa tesa wa wangali la nyeyo. Tutuwaide mwawa kuhiri. Bali yeyo. Hii. Kati, nono boba anji. Bali emitwalo obukadde bubiri mwe mtwala satu mukaga okera kubasaje na bachala abasaje na bachala era nga oluwa bali e Kenya lwakwa bali e Kenya batono ntibotunira bali emitwalo anamu musangu mukasangu segeza majority bali mugwange lya Uganda ukifuna bulungi njo kati abateso banene omukwano bagutegera era bagumanya na dalanga gwafunye mwesi Zino ze tribe ndio tasobola kuangua kwenda ku. Ndio musanze mufumbo ze no busende wona chona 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 mbo mubuze buzo omutwa. Ne. Sali nova wetendo otya. Ndi ebigambo lina na buli kimu. Majority ya baba chala baba mufumbo. Buli wo mugambe ekigambo ekimu wana anyiga. Atanyiga bunyizi. Aniga. Nebobo saga. Aniga. Bwena wana wana kumuchara wana jana gamba. Baby oli angwana. Yete ta wana na kuja kugamba. Ache madida. Akuba. Atakuba. Walua mtu wakutuni zeri so na kula ganti simu sanyo. Nae no manye chindako. Wena kwe tolola.
Aja kusa nyukira ngomu datinga. Na yafune. Owe mpadezo. Afune. Owe mpadezo. Mino yomu kira kumbu. Sipa ya wasajja peye. Nguru bichibi chiba. Bera ba wambu. Bera bichibi. Omukwano n'obufumbude kiri ku buwanvu ekyo kimanyi era bakikugukamu era osiba okigamba abantu naye ekirungi kyabwe bwasala wasalawo era kino kubakulabula eri abasajja bonna bonna abazanyira ku baana b'abantu bw'oba wakwagala muteeso mwagale totagala mwagale ogenze safari genda safari Omwada mutima mugumuwe atengo linga tisa tisa waliwo mtu bino mujja kuwa excuse zena kama kone na kuwa mutima na kuwa mawoworo mutima kwange nchaka kulina mwagali otisa they love they care they love they care bafa kubana we obana balala nawe ugo sali no wowo vudde wono funa omutezo na kwagala Mwagala. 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 Hmm? Gamba ne mwagala. Mwagala. Tozan muga na muzanyi semiti ogwo mugano ogwo Ah. Muga na muzanyi semiti majavantu. Aye. Gamba. Hmm. Nti banabala ne wabo muzanyi siza. Ezo gamba kale. Oba kuzibwa ati achikoli. Hmm. Na iyo mutesa abako ne chakola. Sinachogerako. But you try. Nedda. Left side echaliwo era tulikola story. Tulikola story wanu. Kugamba echo. Mtukulire. Baina che chenja uno tumnaye ngogo. Omutagalideko. Kinyechechikako. Anti katolaba. Buli muntu oba mumenye omutima. A reacting ngabo. Nana nabana balala amazi bakocha batema bakuba basalake bitundu elimkati. Hey. Baba kola chi. Katika okus no muganda asala ko mate bitundu nasidi namuyiwa. Namuyira omuntu buli omagira. Na ye those women katika nkubulire. Omusajja omwenza batagala mwenda ko. Eh. Hey. Ola bulunyo nyo. Eh hey. No mubira tagala bomba. Eh. Hey. Kati choyino manya no muntu atali mwenzi. Chimunu manyo omwenze ko. Sali mwina attendance. Njagala nyogere nga togera. Kale abasajja abamaina attendance. Ebyana line nga 3 za kwanisa abakazi. Nakwana nogwamu notunda nebibyo. Noga mama enteza ngezo muzitunde ne kino mujitunde nzenyeze na mwana wangu. Mhm. Mucha abachawa abakazi no maro mucha na agenda kucheyo. Naka mwami ya nchawa. Na ye, waliwa abantu guo chawa. Nga ita jia looza genda kuchiyo. Ya looza achi. Bali nga roja genda ngo ina ina. Sika utisa tisa abantu. Sali. Olinga gamba atuanda ya mateso mbeso. Ngugami, asina gamba beso nyiwa. Wambuzi za question. Abantu bora bango so muwasa. Nobila kusefuse njia jia kuagala. Wajokila kuagala. Tegeze bigambo bibi. Omuntu ajja okubeera omwesigwira omwesimbu gyoli. That is nga tajja kuba mumbalira. Two, nga ajja kubeera mugumiikiriza mu mbeera yonna gye munaabeeramu. Andikati, bwe tudda kusaidira abakenkufu n'abakugu. Omuntu gw'asobola okugenda n'akubuuza nti munnange twakyankanye n'omukyala wange. Majority y'abantu abasinga mu bufumbo ekibaawulanuza biringa bintu bibiri. Naye ng'ekiri main bwenzi. Omukazi asobola okuguminkiriza emize gyonna. Obubbi. Kale obubbi n'obusezi bibiveeko. Azokuminkiriza, oyomba, owoggola, okola biki. But ng'amanyi nti nakuliko weka. Era basinga obungi bolaba abo babeera mu kkooti wawa ku nsonga za bwenzi. Ate era ne majority abalala obalaba nti ekibakanya kulwanagana naera gwe kengenyino okimanyi nti ekireeta okulwanagana bwa buki bwenzi gundi esimu yo biki biki webityo wenayo ekyo okifuna bulungi nnyo kati kibeera kitegeeza you people mwina okumanya waliwo abantu nga bo woba omugambi I love you
nakutuna mu mwenye asobola okumanya nti you guy was serious era nagendera kwecho gumbe gwe gwaloza ndoli serious oli kuli eri olimba limba naye nakuzwa mu bezibaga so we tuli jikola story wakakolemu tu wakula nebali ya diya bali yedi haba senga wa genda maso katika kati wawo njini wanyini njaku kuseja kufayo nye yusaidi njaku genda keyo mwa western neurotics those are the acholi haba acholi matu kwewe na wina liyo mga wewe ulila ukuwa garano wa mkwa kuna mkazo mcholi haba acholi yes abachori siba na beno waguru. Bali yeyo yogera ku agago amuru guru chitugumu noya lamwa padel eno za manyo omugenzi jebasibuka ene omoro era matu bali akakadeka mu mitwara na musamu banji bobwe ko mukwano gweddala wefunira mu Eranga bo mainly ba Roman Catholic ne Anglican. Basiramu batoma nyonyo abali. Era baba basoma ku SST. Bava side zeyo mukatundu bakaita Bahel Gazelle. Bahel Gazelle. Echo nono nga kireri mu South Sudan kati. Echi. Ye bava ne bayengera no mugwanga eryachi era Uganda. Those women abasajja abasinga obunyi naddala abava mu bazungu. Bwebasalawo okujja okuwasa omukyala omuna Uganda bettanira nnyo abakazi beeyo mu acholi n'abateeso those region kitegeera yes anti batuukira waneeno but ensonga emu gyenyinza okugamba lwaki ndowooza bettanira nnyo abantu beeyo one kati gwe tewaliiwo gwali mulembe gwa Amini Nobote Sali wo nange. Nange sali wo. But during that period, ojukira nti no Amin yatwala obukulembeze yali mukaku. Banubi. Bakaku banubi we batu. Kati bwe yatwala obukulembeze mu lukumu lwenansa mugumu. Oya bulungi nnyo ng'abujja ku Apollo. Milton Obote. Kati bwamujja ko buyinza. Musamu gumu. Ajukira nti omusajja oti yali mwangu era mu bantu be yagoba ajukira nti yagoba abayindi. N'abagoba mu gwanga bamwe bafiira mu kino. Kati still nga omanyi nti enkyuka kyuka buli webejja ndi mukwano kuna kino lwaki bafumbirwa nnyo abazungu. Kati enkyuka kyuka bwejja mu bise bisinga mu gwanga. Abadobera muno okutya bagamba agundi waffe kati jukira Obote yali side zeyo mucholi munango webicho muluwo kati nafuna mu okutya olwokuba nti abamu bali maje bikiwe birala webicho nga bali namu kasente abasinga obungi batwala family zaabwe ne baziwangangusa ne zigenda mbazungu that is Bungereza USA n'endala Denmark EU ne bagenda kati bwe bagenda Amini iranga na wachimanyi. Ndira soka fefetabu. Bama nyiti bali banywanyi nyo. Bobote. Kati ya wasi nabuwa. Kulembeza inawa bawa. Neba wanganguka neba genda. At that period, wababe ilawo. Ndoza mkulembeza kati aliku. Shegira. Agamba ya rani miaka kuminesa. Umusamfu nga rani sa Amini. Munda. Then yetano nga rani sa. Obote nga komyewo obote tu walito liwo obote tu yavechwa Tanzania naja muwanu mugwangira yoga kati bwajja still jukirera no mukulembeze era ali arwanyisani obote kati bwawamba bwati era abalalira ne baddamu ne bakola ki ne batia ne badduka kati olaba abasoka badduse Nabo okubiri wano bazzeemu tebengera bulungi nnyo emyaka etaano. Era bakoze ki? Badduse. Nuwe soga ezo UK, USA, Denmark, Italy, biki. Ne bagenda nga bangi nnyo. Era nga basobola obbawa, basobola seekinga for asylum. Bagamba bannange ffe tuli ku buki? Ku bunkenke. Kati bambi, babanga ate batandika tebengera side zeeyo. Ate koni nakola ki? Koni najja.
era siu ne badamu ne bakola ki ne baduka nenga te baduka antigenda Sudan oba wawa ne wakwadendi balu abato nabagenda bari bagenda nga mwaga mawanga kare bagenda mwaga mawanga ne bakulirayo era ne basomerayo kwao baro mukulembeze gwanga okuvira kwa botoli ya soka wakaita wakati emyago rozimeka tajiri mwasa tu plus katomani yagenda nga muto wa miaka 10 kitali mwana oye yagenda nga tanazala yazala yazala nende kwaza da kusinga obukulu sali nkubulira kanawe oweze miaka 3 mweta ani omani katika kati kitegeza ki nti nabawera winter marriages between the white people neban kana tichovola ba ntoli wafumbirwa omoteso obo mucholi obo muchi amanya nnyo family yabwe erewa kati olwalavu je bayina nnyingi ne care oli walaba nga mbutufu omucholi yagadde munne namagezi ne gamugwamu era nomuzungu ajagambo why kirabika bana abantu bali mu muchi omuchuzi era nga nayajja tajja kutukira wadatukira mboganda wali ntebe wa nenga focus yeliwa agamba why nenga njage na afune yana wabera ku Facebook na afuna yo nti ono yani apiyo bagone we bat era wala banaba naba sajja era nabo bafunye nnyo abaki bafunye nnyo abakazi abazungu orake yaabwe ola bunnyo ne ndoza no hospital jengere je bayisamu jega no kwaniliza abantu anti abera mokambwe because by the way gochwara anti mokambwe ne katika nkubulire gwe obadde ko mu motoka okusinkana owa traffic omujoli no kusinkana owa traffic owa tribe ina losinkana ali Namuzanze nkola kiki Eh? Akwimiriza ogani? Eh. Jogudo gudde wa tribe ndala. Asagala chingwe. Eh. Kubona bana wandi yakade sisinkana aliwa. Sina no ngwe njaga. Era jagama, you man. What are you trying to do? No mukama ndi kubudde. Okay. You go. I'm going to wait for you here. Omuchori? Yes. Na kulinda lawo onadda onachidamu. Aha. Ezekera. Neka disinsinga no mulala. Omuga kale kanyogera mu Luganda sija kogera mu Luzungu. Obadde okola ki? Mnange, ude obadde bunkutte bino. Tebogera batyo. Ngo try bondala. Eh, atebogera batyo. Ade mnange bogera bade. Oyogero barata sawa za chamisana muli mukogerera simuganda wala tribe ndala yoga nze simanyi ee sawa za chamisana muli mukogerera kati mukama yankolenti nze gina kube chipapula era cha mitwala asatu chao satu ee kati kube chipapula cha satu neta sarao ogeno maliza ngo mwade nkome meka Satu kumeka. Mm-hmm. Kuta. Chote roba kolera. Zimbabwe ko motakisi. Ngankola nebilala. Oshegera. Kati those people bakaka mu. Era ba joking nnyo. Na ye obuzibu kwefula mugezi. Kwefula wa waguru. Kwefula mugezi gezi. Wewe vo obuzibu. Nakulaga konti ate. Ye muzibu nyo kusinga kwani kati kwa fulanti mugezi oli mugezi walavu oli mubi walavu nachizura this man mubi walavu wakakasa intibuli jo we inza katika nkubulire nomala oba omuchara womuchole obo omutezu obo omuchini toli damu kuzanyira kubaka abantu Chiba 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 basiba wano baba kaba oli na muja wano na muzeli ugutobi raba nega tikwe genda linye moto kayo gende agago
Anti mwina yo zigundi za mumufiru tu ina nkuba chetumu ziza ya gagu. Togedeza kunzi. Ogama anti bulijo geno ino simba yo muti. Genda sari yo mbuli. Sisowole jumuna. Tojisowole? Funa yo mkwano go. Lubu tugende na ye. Kujia gobo chikola. Tugende na tumugame tino jana tugende kamuru. Kujia gobo chikola tugeze setu labi. Kati nguwe kizampu. Gwe toli muhimi. Bobango walio badeko muhimi. Naba imi bachimanyi. Bogenda mwezo regions ezaba basajja eyo ababalu boba bera bara bivuru byabo babira banga batudde ne poster waranze big eye kamilioni ne bebekulu kati bebekulu ayimbe kamilioni ayimbe big eye mugumuza na wale mekuyimba nga posta kwani au jalla bacha baito busungu ate mutebe bokka ezabwe bazagala omuntu azusude kasamba amenya katebe kagumu kitundu kati bo baleta bonna ne bakiriza bina bayi bebekola makeup nafana no muchota langate mugana era naye baba bamusi ero inagendera ku origino abantu wano tubango bakonjera kubulira abantu abakakamu abalungi era bali understanding bobo chimaito mutima gwo munafu gumagamaga nze kubulira nze nasoma kono omuchala omuchuli nga ina boyfriend kusoma ati wali na boyfriend ati wewe kati chogama tino ku campus hizo kutabira na boyfriend campus Era bali webati bali webati nga bali obaba inabe bawandika babatesa bichi bichi omusajja bino amaga amagamba atuna kabino oli agira akyusa bwati omutwe aguze eno yaguza bwati nga ne peni eyingira liiso ngolaba nkubulira kye nalabako nga agira bwati azza Nerika nerisigala. Omuze na mugamba, honey I love you, don't do it again. Kalise? Era bali bonna. Ainalimu. Kalisegeza bakaza baita kusaidi zenu. Tachabalaba. Erobe batu wa mulestora atamgatula saidi zeni. Kale ragire bwati. Labala bisa. Umba umba. Madam kusoma katona agenda wa. Umbe umbe, ensonge no tujibeko. Okay, kale, neyanzizo budde salibo mpadde, no wangwadendo nete do mulamwa. Ogunkuto mubabiro mtadachi. Nenyumirwa era nensanyuka. Anaye nga banange, nga we mbadde list yange, badde ndowoza yange, temuchiswala bubi, na usobolo wa yendo uza. Ate omuntu ajja n'ajjanga ngubirira agambe sigo yagambye abacholi abacholi ayina bambi. Sina mukyala mukyoli. Yo ina mukyala ki? Osekera bulungi nnyo. Ombuze ebintu bitakwatagana tuli ku bintu bya kuweereza bantu olya. Kale, oyina mukyala ki? Wagomba kufuna mukyala. Oyina uwo muki? Kubanga otumenye. Uwo muki? Otumenye. Uwo muki? Segawa. Uwo muki? Bale manyize akubiriza program yeyo. Ate ombuziza sikiriza bakubuza ko. Abacholi bebasinga otumenye abateso bakubiri abasoga bakusatu. Bafumbira bakuna aba paka tetukomi olide bweyo mubulamu banange twebuze bata olide tetegeza tsebagala olenza okwebuza tsikisega watamenye batolo tamenye bachi banange nabo bagala obabba baina mwembera teri muntu aina mwembera kiba chikula cha muntu okay kakati nade ya just mwembera zo gwewe gombani nzi Zinego nzo mukazi mpasa mutima. Toyina try bije wegala. Ne wajanga oba muchoba muchika so mutima ko kubanga kukola byenjagala chimana. Ate byenjagala bitono. Byenjagala china chibe. Babereyo beteketeke. Nze njagala mutima gwa muntu. Njagala nnyo mukazi yewe ekitiibwa, that's one. Respect yourself. Chimana. Osobola kusanga shibanga kuna manenga yewe ekitiibwa. Mshitagiri.
No sang walling, I am but Debbie Wambu, and here was it. Chiti. Where are you? Kati, in the Nyagara Mutima. Kali, Simani Mutima Wagulava, eh? Katugende Necho, Wagu Kavirati, and I experienced a judge to Bulida, a Kuanga, those in Songas in Okati. Ngeri jazinyonyo demu azitegera bungi ndo sano mwebuza ko nti nonye muchala chikachi kusinza ku mbera zange muza solo kuwagula na ye ekikulu mu mbera eno temuchitwala bubi wate muchitwala mu mbera ndala ekikulu chetubadde tuogira ko nti mutwebu zino ze tulimu mpitivu mu Uganda abuchala chigwezo kuloza nti mutufu wanjawulo mu bwesimbu bwesigwa saakolo obugumiikiriza endoza yasega wa mujulide bulungi nyo Raba nyonyoli. Nesonga zena kola chi. Nazibawa. So, tusikano mnundi okudako. Insha Allah. Nzesari nasifu. Assalamu alaikum.